Life yange. Life yange. Yabazadde sibimanyi. Kimu. Jangu jangu mubuuzeko mukadde. Maama, waliwo abantu bangi ttiimu nnene zekulaba. Yayo, yayo. Ajja kufuna kwatibwa mu ngalo muwemikisa. Tosaba Mukama kyamuwa. Kati mukadde ono mukadde obulamu bwe bwonna. Antiseeri nkwatira ako antiseeri. Maama n'ettuuka eryo li spice. Mama, kwata ne ku ttooke eryo liri ettooke eryo. Okujja ettooke eddene nalyo likuumirire. Lwakwata mubuulidde munnange abimukoledde mannyako. Mukyala omukubi wa mubali, omuntu w'abantu. Muzirimu Abaganda, obaye Abaganda. Tweyanza nnyo mukadde ono olaba otuna speech eno yonna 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 ye mukadde akola ki ali ku street banne bangi badduse kitegeera ebayisemu byebingi naye kati naffe tubawa amaanyi nojja n'onyumyako naye ne mubeera naye awo n'asanyuka. Ogenda okulaba nga Mukama mwongera emyaka mingi naye wabeera board era abeera yeezinze. Mwebale nnyo bannange, neebaziza nnyo. Mukadde alina eddiini, mukazi Mukristaayo. Maama, bawe akayimba kamu ak'eddiini maama. Spice, we go sibula jjajja. Bannange Spice, tweyanza nnyo. Mwebale nnyo. Spice.